ke yeyongere yotuwayi abantu banategeera oba bategeera okwolesebwa gwe koyina jotunulira myaka 5 okuva olwaleero abantu mutandise okubalengezayo bategeerayo abamu tebanategeera abantu wano baga ok tusonde sente aha tufuniremu uwo manye njogere era kati waliwo abambuuza bangi ne bakimbuuziza nti kakati otugamba tusende sente tufunira wa certificate zogamba tugenda kugula migabo share nabaga nti nze nange simanyi nze nawummula n'olwekyo mu banaafuna nze sirimu kubanga sikyali ku mulimu nze vision yajja ng'egamba zimba ekigwa ky'abajulizi ekyo ebyo mu mirembe eky'olubereberye essuula eya28 11 yanga nti gwe kikole totya nze awe nkoma bwe kitukimala kubanga bagendi nawummula bonna babanyi nawummula abanaagobolola bayinza okuba abalala abanaafuna mu bayinza okubeerayo naye nga zekyendiko linnya lya Katonda kuweesa kitiibwa nti abajulizi ba Uganda batuweeseza ekitiibwa abantu bangi kinene ddala ensi yonna era twebaza Katonda buli papa buli papa kitafu eruli wajja mu ggwanga buli abaze wano bagenda ye namugongaawo ebeera ensonga enkulu otyo era balaba ne bafukamira mu bifo ebyo byonna n'olwekyo ne papa Francis tumusuubira era ensonga yemu otyo yensonga yemu era tusaba Katonda Katonda singa yagadde era tumanyiza ajja kwagala twagala jje nga kowasaiti tugimaze egayi sipiidi eyo gye tuliko waliwo ebikindu kyemulubiya naye twali agadde bajje nga walabika bulungi okusinga bwe kibadde kirabika kati n'olwekyo abantu bo abamu bawaayo abalala bakyabuusabuusa abalala baga nti tufunirawa abalala baga nti omaze kukaddiwa n'otandika onoofuna okwolesebwa ate waliko saabalabizi byakulemalwaki tewakikola n'oba n'omulabizi w'emukono lwaki tewakikola kaakati muzeeyi aloota baga ni muzeeyi aloota buloosi oyo kakati no nje bajja kutya nnyo nga balaba kiyimiriddewo bajja kutya kubanga kakati we njogerera empagi 17 zimaze okuyimirira tubuzaayo empagi ogambye eri buli emu y'emiliyoni esatu otyo zifunyekeeza abazisasula otyo waliwo n'empagi ze twitter zijja kuba empagi 10 zo zijja kuba 2,600,000 twakafuna abantu zo zeziri wakati ate zo zikutte ekizimbe kyonna waggulu kati zo zijja kuba 2,600,000 miliyoni 2,600,000 zo nga ziri empagi 10 naye nga waliwo babiri abagaye nti nze njagala ezo tuwandikeko erinnya ly'omujulizi n'erinnya lye wansi n'olwekyo bigenda omanye mu Uganda ebintu by'okusonda sente bibaddewo naddala kereziya kanisa mizikiti bakkiriza be bazimba ebintu ebyo naye osanga mu bakristaayo ng'akasoobo kangi emirundi egimu oba egisinga ekyokulabirako kankuwa ekyangu wange ekkanisa y'ennamirembe ojukira mukadde waffe Luwalira ekiseera bwe yatandikira okusonda sente ng'olaba akasoobo ako oba abantu beetaaga ki bamanye nti kino kitugasiza wamu ffenna kigenda kutuweesa kitiibwa ndowooza oluusi kyetaaga kulemerako obulemezi newankubadde babamu bayinza okuba nga abanafuye naye gwe omukulembeze n'okipushinga n'ogenda nakyo mu maaso kubanga ndaba dokita ndabyeko ekkanisa ze bazimbidde emyaka egitali 20 egitali 25 naye 3 n'okugenda waggulu nga baadde basonda sente naye ng'akasoobo akasoobo ako oluusi continuity ereeta omutawaana ono aba akyakikola aliko waatuuka n'akyusibwa oba administration n'ekyuka oba omukulubiriza w'abakristaayo n'akyuka oba mumuwandika n'akyuka ne basaba omuwandika omupya oba ne balonda ate bupya ekyo oluusi nakyo kizaako emabega ate oluusi n'abaweereza agenda najja ye nanga alina endowooza ye n'atayagala kugenda ku promotinga kiri kyeyasangawo kuba okugenda nekiri kyeyasangawo n'ayagala okutandika ekikye n'olwekyo kiri kyeyasangawo si nekitagenda mu maaso sente zino otunuulidde kusonda kwokka oba ngamba okubiriza abantu okuleeta oba otunuulidde n'activities endala eziyinza okuvaamu sente tugeze emisinde bangi wano abategese emisinde waliwo waadi emwe eya kansa gyempulira nti kumpi kati sente zaaweddeyo naye nga bayise mu misinde ebintu bwe bityo kyakolebwako ndowooza ne Namirembe ekyakolebwako olwokuba twakatandika bebijja okujja mu maaso
kubanga gwo muri munene future prospects ebitunuliddwa yeah. ebitunuliddwa ninga kakati kitu kyalina tuina ka gundi certificate abantu zibagula era zitukoze bulungi a certificate waliwe ye mitwa ye mutwalo gumu emitwalo 5 emitwalo 10 abiri a 5 milioni ne milioni 3 ne milioni omukaga kakati certificate ezo tuandika kelinya lyo muntu ate kulike ebifananyi bya museum ngabwe fanana ngabwe ne fanana wao kanu katono tekasola kulabika bulungi ne kakati ekifananyi kine kya museum kikijjo kubako ne nyumba ine ntono ya elimu abajya agenda okusoka agenda okusoka kakati ekyo ne tukiroza nkijja kuvamu ensimbi ate ne kirala ngabwe tukola museum twagala buli anawaye ensimbi tumuse ku website yaffe kuba tukola byafayo era kakati duli fundraising yeyi twafuna y'abantu nga 2008 eyasooka eya Apple mukaga abo bo tubatadde ku website yaffe abaana abalijja abazzukulu bannakasatu ne bannakasatu bali basomako ne kakati nga ku twabaddeko wano gye twakamala babuze bajjajjaawe nti gwe erinnya lyo ngasirira otyo babadde nga lunana baswale nga buli sande baali basaba otyo lunana nga musanvu bagenda ku website era kati kye tuliko ekirala ge makanisa nago tugenda gasa ku website kakati tuline kanisa ezakatuwa sente eza museum kyengamba ekanisa kinemu nga tuline mu bulabizi bwe na mirembe ekanisa ye kanyanya yakatuwa milioni 14 ekanisa otyo waliwo ekanisa ye kauku milioni 32 kakati abo bo bali ku website yaffe mu bulabizi bwe na mirembe bwe bakatuwa akati mu bulabizi bwe Kampala tuline kanisa ye Kamocha kanisa ye Bukoto ne kanisa ye Kisugu Kisugu batu abantu nsubize zonna ne cash radi milioni 52 Kamocha milioni Bukoto milioni 11 kakati yabo nabo bagenda ku website amanya ga abantu abaguze certificate nago gagenda ku website kyetugamba tukola byafayo ntio abana bali buza ne mu mwali mbusumbo bwawa ngati tubalaba ko ku website ya museum temwato la ya de 10 otyo obusumba bakanisa kubaya kati abamu kibata nchokola mu kanisa ya kanisa ezimu bata de bibina betuita the friends of Uganda matters ne balonda chairman wa friends of Uganda matters chairman secretary omuwanika akati yabo bo bata nchokuja nga group ya abantu batano 10 Rusi bina yabachala nga Fathers Union oba Mothers Union CWF ne bifana bwe bityo ne kanisa kinemu nolicho kakati kituliko nga bengandi tuli ku byafayo akati bye tugezaako okusaawo n'okutegeeza abalijja oba buli muntu yenna n'abaguze certificate yenna ndokusinga kuva ku mitwalo 10 tugenda agenda kufuna kumisa ku website yaffe kuva ku mitwalo 10 mitwalo 10 okutukia da ku milioni kuba kati nga tugambe certificate ya seba ya milioni mukaga byonna tugenda kubisaawo na dok singa nga tukola nga tukola museum bibimu bya 5 bya twagala okulaga tubulireko bani be mukwataganye nabo mu ebyamwe tebibera bisomesa mu kumakanisa wanse yo jegali ba bishop oba buterevu naba wula abatwala makanisa akusinga tukwaraganye na ba bishop bate ba amawuli atenze kiba kizibo kutuka ya mangu kakati nje mpiteri bishop nategeza basabadikoni tuina basabadikoni basabadikoni abo baya twalo obusumba balabira obusumba nga oba butano oba 10 oba 15 akati atemu enginda akati abo bategeza parish wansi nolicho kati tukwataganye ne ba bishop basabadikoni n'abasumba ate nga twebaza Katonda archbishop waffe mukadi waffe archbishop Stanley Ntagali ekintu akirimu nnyo kubanga naye awulira nti ekitiibwa ky'ekkanisa bajulizi kyekintu ekitali walala wonna akati ye bwe yalondebwa okubeera ssaabalabirizi era kati yakulembedde ekintu kino nze nange wendi awo naye ye kakati atukulembera ate nga bakolaganye bulungi n'omulabizi we Namirembe ogambye mwewaddemu mwaka guno kowa site egwe omwaka twagala June 3 omwaka ogujja Katonda nga yagadde kowa site ngewedde kinasoboka okiriza okuyina nzikiriza
kubanga jine miezi etano mpaji zitanzo kuimilira wetebea ntanya eta amenvu tujja kwa tutuse tujja kwanga tukira demo olorita yalinga di kubanga kakati idea lecho kulitayalinga kuluddalo te kiribo ndabo kyagenda maso ena ita yalinga 2000 12 mwena kubebyo okusonda sente ebyo si bintu byangu ekisera kijja kutuuka wetagisa okutambula Uganda yonna kumpi kujimalako era bampise okutambula Uganda yonna neha neo amanya agatambula Uganda yonna si kyagalina nnyo naye nja kulaba nti ngenda nambula ko kubulabirizi abana abampise oyongera okubabuulira ekigambo kyo katudota nkira mu kitundu ekyokusatu tuwayegenda maaso tovawo.